Polisi ya seka nyonyi mugombo la ina ngabujezo vya nabatuze wa omulu sanja imperere okutasa omukaga gwa wadi bagala okugajja ambulanga ageza kwa kupima ettaka lye. Nedda abatuuze bakyali bakambwe bano bamugiddeyo ebiso enkumbi amayinja wamu n'emiggo nga bagamba nti bakooye okutulugunyizibwa omugagga ono ayagala okubatwalako ettaka lyabwe. Kati kikyonkya avaawo essaawa eno ekituleese wano ekitabudde nsonga ya bibanja byaffe tetwagula ttaka twagula bibanja byaffe baleese emundu bewera kutumenya. Ettaka eririko enkaayana liriko eka 9 nga kigambibwa okuba nti omugagga Bernard Kikyonkyo yaligula nga kuliko abatuuze ne bagaana okukkaanya naye nga baatuukana okugenda mu kkooti nga wajjidde okulipima ng'omusango gukyagenda maaso mu kkooti ya Tweed Tower mu kibuga Kampala. Abantu bano babadde bakutte emiggo baweze nga bwe batagenda kuva ku ttaka lino kyokka ne balumiriza abakulembeze b'ekitundu okwekobaana n'omugagga okubatwalako ebibanja byabwe nga n'ebitundu ebimu byatundibwadde emirundi ebiri. Polisi ya Kasanga Tingedomi Ramu James Kawalia ekumi amasasi mu bango okutaasa omugagga ono era nga Kawalia tegezeza nga bw'ayimiriza buli kikolebwa ku ttaka lino okutuusa bw'anaatuuza olukiiko ku njuyi zombi. Oluvannyuma abatuuze basazeewo okutuuza olukiiko olw'amangu okutema empenda ku butya bwe bagenda okuyambibwamu okusobola osigaza ettaka lyabwe. Kati n'olwekyo mbasaba tubeere bumu bye tubadde tweyawulamu nti ekintu tekiriiyo mukiveeko mmanye nti abasajja bali mu luko lwa kubba bibanja byaffe eyatukuza mwannyina Pawulo atunze oli ye Pawulo yennyini aliko bibye ajje mu butongole naye nga tuvudde mu ki tewali kye tugenda kuteesa nabo nga looya taliko saba ne bajjabo saba mubeere bakambwe buli omu agenda kudda ewuwe ganafe tukola ki tukolinde ngambye fenna tugenda kuva ku sini if there is anything ndoosa mwina abakulembeze kubanga mbe na kimwagenda. Godfrey Katongole yakusakidde eggulie lino ku Rabukedde TV1.